mbalamusiza nnyo mwe bali kubera yo tuli ku Uganda Lifestyle 0 7 8 9 9 7 9 5 bakola ku byakuzimba kukuba plani za mayumba n'ebirala ebyekuusaako ng'ebyo mwe bali akadde ke mutuwa n'okubanga mutugoberera mwe bali kubera yo mwe bali kuwangala mwe bali kutukkiririzaamu mwenna gye muli amanya nze Waswa Emmanuel tubeerawo ne tubatuusaako buli kimu kyekulina okubanga mumanya kakati kitalo nnyo ew'omukyala Leila Kayondo kitalo ddala olw'okufiirwako maama we eyamufuddeko over the weekend kigambibwa ndi maama wa Leila Kayondo yafudde COVID-19 so far era nategeddeko nti omulambo ministry yabadde ekyagukutte nga baagala ssente n'ebirala okusookera baguziike baaganye okugubateera kubanga waliwo ebifulumizibwa nti gwafudde yafudde COVID-19 Leila Kayondo tasobola kwerabira mwaka 2 kubanga gumuyisiza bubi nnyo bazadde be bombi omwali ne muzeeyi Kayondo mumujjukira bonna bafudde mu mwaka guno gumu aina ne makati awa yafiirwa muganda we abantu basatu bafudde mu famire ya Leila Kayondo nga bali close very close abamukwatirako ddala kitalo nnyo nnyo nnyini ddala Leila Kayondo bawulira emboozi nga zino nti omukyala yafudde COVID-19 oyongera okumanya nti COVID waali ebyaddala atattira ddala ate abantu abakulu baffa nga bookiwulira COVID ali kiba ejinja COVID bemupibwa Masaka COVID owulira emboozi abantu abafudde COVID mpitirivu nnyo kino kyongera okulaga nti tulina okwekuuma ennyo twongere okubeera nga tuli very very suspicious kubiddako wona wogenda okukwata ssente zikwale n'okwegendereza bogenda okusisinkana kubanga COVID yatabuse COVID yafuuse COVID nga bw'okiwulira embeera si nnungi yadde n'akatono gye tugenda ne gye bigenda n'olwekyo mikwano gyaffe mwenna gye musinziirira faayo ku biki by'olya faayo ku biki by'onywa osobola okubyusitinga immunity ye mukimanya ekisobola okubyusitinga immunity tetwakitegeera kulya fruits ezo galiko jinga michungwa biki ebyo kulya bulungi kye kimu kubigenda okuyamba COVID kukola duyo kubanga COVID ye waali ate abantu balwadde COVID mungi n'olwekyo kitalo nnyo eri famire zonna n'abantu bonna mu Uganda abantu 2 3 1 ze famire 2 3 1 mwemu ezaakaloza ku COVID-19 ripoti yejiyo alaze nti abantu 4 3 balwadde abantu 3 10 balwadde abawona batono nnyo ku balwala n'olwekyo tufeeyo kati wuyo maama wa Leila Kayondo ripoti ziraga yandibanga yafudde COVID bituze tuwulira bonna people are dying of COVID-19 so bannange wakyali abawakana ne tujja kukkiriza ku kifuba ddembe wakana tetedi COVID mu Uganda nga bwe weesabika ne COVID agenda kututta tumalewo bannange mbabuulira amazima eddagala enatuukira e Kampala tunaagenda okuva mu kulonda ng'abafudde bayitirivu n'olwekyo mikwano gyange COVID waali ate COVID yatta nze Waswa Emmanuel.